Evening Drive kyekutuusizaako agava mu ddwaniro, emiranga, emizinga, okwo ssaako n'amasasi ag'ensooza. Buli wossa amaaso, omusaayi gukulukuta. Webale awuliriza 89.4 NBS Radio. Olunaku olwaleero obulamu bwammwe bugamba ki? Muli mutya? Njagala okusharingako naawe katono mu kaseera kano ku mbeera eri mu ggwanga erya Israeli ne bannaffe ku lubalama lw'e Gaza. Ki ekigenda mu maaso? Olutalo lwo lutambula lutya? Lukomyewa? Ani alidde empanga? Ani ali kutambuza banna akannajinnaji? Yadde akadde tekatukkiriza, wabula tugenda kuba nga tukoonakonamuuko mpola mpola wano, ndabe oluvannyuma tusobole okuba nga tulaba ekigenda mu maaso. Naye nga batugamba nti no mu kaseera kano embeera y'olutalo bwebadde etambula, nti bannaffe Abamerika beeyongedde okuba nga beeyongera okukwatirira Isirayiri nga bamwegayirira aleme kuyingira ku ttaka, kubanga bwekyatandika lutalo luno ne bannaffe bano ab'amaasi oba ab'oludda luli abaali babalumbye, batugamba nti Isirayiri abadde asinzira gyali n'asigala ng'awandagaza buwandagaza bikompola n'ebyokulwanisa ebyobukambwe ennyo, nti azze akuba bukubi. Naye nga azzeemu ate n'awooninga abantu ba bulijjo okuba nti no bafuna ebitundu we babeera, okwewala okuba nti beetabula wamu n'abayeekera bano we basinzidde okuba nti nabo beekweka. Naye nga mu mbeera efaanana bwetyo, batugamba nti bannaffe abayeekera bano batandise okuba nga bajjayo ebyokulwanisa eby'ettabbu, nti omusalako ne muba nga abamuwambye n'asobola okuba nga anyiga ku mmanduso, mwenna ne mubaluka mulundi gumu. Kaakati nno embeera eri eyo tennaba nnungi nnyo, naye ng'ate Isirayiri yo ekakasiza n'egamba nti no abaagala kuba nti no bava mu kukubira mu buwengula waggulu mu bbanga, batandike okuba nga badda wansi.